Butu gendako entebe ku grade B. Nze waso Emmanuel mugamba ki mujebale ko je mukwasaganya. Grade B ye dualileta area government area entebe area londebwa government okubanga likola ku nsonga zo ku isolatinga no kujjanjaba abalwadde bonna ba coronavirus. Eno ye National Isolation Center eya abalwadde ba coronavirus. Grade B entebe eno no ye wavudde omwana omuwala ow'emyaka 22 enzaalwa eyekyengera azadde baby girl. Mwana muwala ono yazadde ku lunaku lw'omukaaga. Ono y'omu ku balwadde abaali bakwatibwa ekirwadde kya coronavirus COVID-19 n'atwalibwa Entebbe grade B okuba nga ajjanjabibwa. Omwana omuwala ono okuva ekyengera kigambibwa nti obulwadde buno yabufuna kuva ku muganzi we eyali yaakava e Dubai. Yeja nabo basiiga. Bwati bamusiiga omwana atwalibwa mu karantini n'okuba ng'atandika okujjanjabibwa. Bwati mukujjanjaba bagenda okumujjanjaba ng'ali lubuto. Bani kalunanga mulungi kubanga abantu abali embuto ebiseera ebisinga minti ebeera wansi, entunu zibazikubira waggulu, pressure ebeera waggulu nnyo. Sitegeeza kyonna ekimulumba kiba kisobola okuba nga kimutuusaako obulabe. Naye munaye katuna mulungi omwana ono oba kati bagenda mutuuma linnya ki, oba n'amutuuma corona oba e virus oba n'amutuuma la COVID-19 naye nga embeera gye balimu bonna simbi okusinziira ku Dr. Muwonge akulira side zaawo ez'abannaffe aba grade B bagamba nti omukyalo bamulongoseza bulongoosa okusobola okuba ng'azaala omwana. Yazadde baby girl bwati ku myaka 22 naba nga yevudde zadde ekintu ekirungi ennyo ekizaamu amaanyi ekimusobozesa okuba ngaajja kusobola nga surviving. So batugambye nti bali bulungi tebalina buzibu. Kiraga nti obadde coronavirus buno naye baba okutte wabeera waliwo essuubi nti osobola okujjanjabibwa noona n'osobola okuba ng'ate oddamu okukola emirimu gyo. Thumbs up eri omukyalo n'omusobola okumwagaliza ebirungi. Shout out eri omukyalo n'emyaka 22 amanya gabe gasirikibwa olw'ensonga za confidentials.